nsanyuse okulaba retired major Sula Serunjogi. Nekya Haji okiteekako. Haji. Yeah. Nsanyuse okusanga nange. Ekyasala mukyagaana. Mbuliza ku bannayuganda. Mbalamuza nnyo bannaffe abatugesa amaaso era abatuwuliriza. Omukama mulungi. Ekiseera kyonna omukama mulungi era zikwaza embeera ze. Nga bwe bagambye nze Haji Sulaiman Serunjogi Meja eyawummula. Nyingira ntya mu Buyeekera? Kwekyo nkyogedde oluvannyuma lw'okuwangula olutalo. Kituufu era mbadde nja kutwalayo. Kyensinga okwagalira ddala. Oyingira otya? Ebyabara bisikale tunaddayo osanga. Onombuuza mwe byenjogedde. Ku bigambo bya RDC nawo mulantya nawo mulyawo ebifaanaga bwe bityo. Tugende ku nsonga eno eya Obuyeekera. Oyingira otya Obuyeekera era olutalo luno olw'Obuyeekera lukusanga wa? Semutaawo mu tawuni mwenze banzaala semuto. Nazaalwa 1905 nga 12 ogw'omukaaga. Nolwekyo ndi waawo. Omulimu ogwange gwe nasomera ogw'omutwe kutunga. Nali mutunzi n'omukugu so si bana abagira nali mutunzi omukugu. Nali mutunzi omukugu. Naye nalina edduuka yange mu tawuni yawe Semuto nga nze ntungira abantu abakulu abagagga eryabu kyamufumba barakabya kaweesa bonna nga nze mbatungira engoye abagagga bonna abo era mu kiseera ekyo bwenatungiranga engoye ng'omuntu okwambala empale oteeka okwambala empale nga mpime teri muntu okugira ngu seerozigati kugende mubikadde naye empale nga mpime zino olwedde emmeri zaali zirina okujja awo nakolera ssente zange nenkamala kati edduuka lyange nalikola sitole y'edduuka okutuuka okufuna edduuka eyo sitole ya njawulo naye mpanvu naye olutalo lwagenda okunsanga nga n'edduuka lyange ddungi mulimu engoye mulimu nali ntunda amagaali amapya ga China esemutaawo nali egaali egulanga siringi 15 eya China ngegula siringi 15 ano olutalo lwe lwansangira kakati nze ebirowoozo bye nasobola okuyingiza mu lutalo nze lwange Museveni atuuka ekiboga kati ekiboga waliwo omusajja mukwano gwange mbuulizi wa njiri bamuyita gyaffe ennaku eziwe masuliita era abeera masuliita bamuyita Draza mu Lugwala nga mbuulizi wa njiri ate nga mukwano gwange nnyo yaluleeta lumwokya tiwategedde nti Museveni alandise olutalo ku gavumenti y'Obote ate mu kiseera ekyo nga tandika lutalo baatubonyaabonya abasirikale b'Obote era aba UPC abo bakolanga batulagiranga eddukayo teeka ekifaananyi ky'Obote ku kisenge oba oyagala oba toyagala teeka ekifaananyi ky'Obote ku kisenge kati bwamala okumbuulira nasanyukamu nnyo nga ndowooza nti mu sabbiiti nga bbiri Museveni anaaba awambye obuki obuyinza naye nkuwata ekifaananyi ky'Obote ekyali ku luggi nekikuba embooko kuba bali batubonyaabonya nnyo ate banaye nga mu maaso gange waliwo abapoliisi munaye nga ninda akawungeezi nga information gundi gyampadde ninda omuntu omulala agimpa nga tewali obudde ne buziba obudde ne buki konzi owaye banambuuza nti ekifaananyi ky'Obote kino kyayulise ki kuba ekifaananyi kyayulika nekidabiza bulungi nekibagaamu nekiddawo olwo ne ntandika okwagala Obuyeekera obwo nti embeera gyetwalimu yali mbi gwenga yalina edduuka omulembe gwa gavumenti ogwo Obote babayisanga bati bubi nnyo bubi nnyo wankuba ekifaananyi batuga baali babbi gaali bakolaki kanze kuwulire ku mulembe gw'Obote oli ajjanga kudduuka nasanga oguddewo leeta sabbuuni leeta sukaali ng'opima leeta omunnyo ng'opima nga byonna opima byayagala
ngabiteka mu kisawo ng'atambula katakusasuludde. Era y'ensonga lwaki olaba nti amaduuka mu kiseera ekyo gajjamu enzigi bbiri ezakatimba kabagala k'olabamu ako kajja ku mulembe gwa Amini mayekobote bubbi bwagula ngawo edduuka eryo mu maaso ery'olubaawo naki ng'osobawo kali kabagala ng'okasiba munda watundanga oyisa mu bituli kasaba agamba nti abasajja baabo bazze ng'odda mabega nga ne mmanja osibawo bwatega tebamenya nyumba tebagiyingire babuuza nga babonalazeewa kati ye ng'omusigala anoonya awali edduuka eriggule oyo aba alemeddwa ng'agenda kunoonya ddala naye nga omutuufu baali babbi nga babba misana ttuku nayo ojja kubawaabira nina mutabani wange mu kiseera ekyo yali w'amagye ng'ayina ssengaawe mu ttawuni mwannyinaze naye bwe yavanga eri aza okukyalira ssengaawe yatana kufuna maka gajja kudduka mu ttawuni ewaffe by the way ate nga tessengaawe abeera mu ttawuni levo kyetwaliko ng'oli yavanga mu bbaasi nga wakudduka ajjawo kino kiri ng'ateka mu nsawo ng'atwala wali ewa ssengaawe ssengaawe yabeeranga mu ttawuni etuma nti ebintu byafunye mutabani we abbye biki naye nga tulina kyewakukola yembeera gyetwalingamu ekyo nno kyalingawo lusi kudduka emu naye wonna mu uganda bwe bityo bwe byafaanana kudduka n'ajjamu ebintu byonna byeyagala nateeka mu kisawo kye n'atwalira ssengaawe eyo yentandikwa y'okwonooneka kw'eggwanga lyaffe kati Museveni agenda okujja yasanga tuyidde nga bulimu gwe yagambangako nga tewakyali bulamu olu tekyafanga ku bulamu oyo yatyanga obuyeekera nga tejja busobola ng'abudduka nga ajja e Kampala yeekweka aye naabo abamu abaava mu kyalo ne bajja e Kampala naye baamugwako nga bamanyi nti wese muto lazima bamutta babatanga era waliwo omuto wange Mustafa muto wange bamutana nakulabye bamukwatira nakulabye naye nkunogunogowaka talabikangako kuba abali bamanyi nti muganda wange oyo naafa kanolwekyo embeera Museveni bwe yajja kyatwanguyira okumatiza abantu okulwanyisa gavumenti olw'embeera eyaliwo ngeri ki ekiyinza okugivuunuka kugira nga tulwanye netulwanyisa gavumenti eyo kati Museveni n'atuwa nze nafuna meseji banga sitono nefuna meseji ne bantumira omusajja bamutanga Sebowa oyo yali mufumbi wa Waragi naye nga yafuna akatale abayeekera we baabeeranga kikunyu nga twalayo enguuli nga banywa banywa mpolampola kandi ne bantumira nonda akakiiko ak'ekyama nenonda akakiiko ak'ekyama tekaali kakusimba mu mugongo wabeeranga eyo n'ogamba kanze mbeere kiyamaani zinalonda Sseddunga vice chairman secretary yali Kigundu Edward yali mutano wa Kigundu Sam owabakyala yali mutande Balwanya nenonda abantu bange mukaaga kakiiko ak'ekyama ngenda mbakunga mujirwere tulabe nzigwera mu kibira ne mba wa amasu lwaki mbayise buli omu baali bamaze okusisinkanako nga tugenda ngamba kati bannange obuyeekera bwatandika dda mubuwulira ti naye bantumye ennondo akakiiko ak'ekyama akanaakolagana n'abayeekera nti ye twalina omu yakiwakanya kubanga embeera ebweru yali mbi bano wasinzira ku kyo balonda be nali mmanyi nga balina ekya bayinza okubeera ab'ekyama tebasaasaanya kya okuuma ebyama nga bakkiriza nga tutandika mulimu kati omulimu ogwo gwe twakolanga nze ngufuna tuwandike abaana bayingire obuyeekera tuwandike bwe bityo
abalatu wemere tujitwale ebi twakulanga nokubega aduyiwo bote atusewa enakasika atuseyo oba atusewa taze onakunotaze oba ebijitwa yemungi twakulanga kusoka nigwena nga tujiragira mpola mpola twana olusana nagulawo enkambi yange eyabavubuka abitawo kuyingira obuyekera nga mbawandiika nga nfuna ba instructor kuva mu bayekera bennyini nga bajje wange mu kibira kyewange nga batraininga abavubuka abo bwe baamala ngu batraininga nga batwalako ekitundu okwongera manpower ku bayekera abalala abakulu gamba twalina enkambi ez'abavubuka twatraininga nga tubamaze obalonda bwe bamatiranga bwe bayiganga ne batwalako yensandikwa y'olutalo olwo mu ngeri fanana bwetyo so otandika bwotyo nga tebakuwadde na training bali abajja kutraininga bebatraininga ng'oluusi wegatta ne instructor eyavanga mu Mondrane ajja traininga abantu bo naawe n'okozesa omukisa ogwo okufuna training so mbayekera bano gosooka kusisinkana ani kuba erinnya lyali Museveni abantu gwe bali bamanyi nasobola kusisinkana Salimu Sale eri akati anti yantumira meseji nkole ekisanidde okukolwa kyokulonda akakiiko fani Salimu Sale nemusinkana kati ningenda mu nkambi by the way babera bafuga chairman nga gweta mawulire mu nkambi kati mu nkambi nosanga eriya bategaya nabalala nolaba abantu bangi kali mukulu Kigongo naye ne musangayo by then yali ava Kampala naye nali mu nkambi nansangayo nga tutandika okumanyagana bwetyo bwetwanira nga ekikulu twayogeranga obutapisula byama mukume ebyama kubanga ekitulwanya bakujjako gavumenti y'obote olw'ebikolwa byemulaba nammwe bwentandika nitulwana nitulwana mwalimu ebizibu asava waka kusooka navaawo gakati gasinagenda kukinzia waka nze nga nze kukola mobilization Museveni yetaba kusinkana abantu gamba ti makayi Museveni yetaba kusinkana abantu emijinje nga nkunga abantu nebajja emijinje netukima Museveni kwa gaali netumuleeta nayogerera abantu netumukima yafuye kaguni yasoka kagaali by the way kasukuta kajja luvanyuma nnyo kagaali bonna abayekera bonna abakolanga mobilization yonna abajjanga okwogera eri abantu betukuŋŋanyiza twabakimanga ku bugaali mubona abantu kalubiranga ennyo okuleeta kagaali yali otafiire yali vumuka lito naye nga ddene lizitowa kati ng'omuntu anamuweeka yita kubanga eri eggaali eriko kukaliya nnene nga naye nakumaanyi naye abalala bonna twaleetanga buliisi bayiri akateega ya baani waliwo nga mbuga bamukisa muntu bonna twabasombanga bajje bongereze ku ebyo bye tuwulidde abaki abantu bakakase nti gwe tukola mulimu muki mulungi balinanga enkambi mu kibira twasaka kwera weru tukita abalabe naye ng'enkambi mu kibira gye baberanga nga ffe tubakima bajje boogerere abaki abantu eyo leyo entandikwa y'olutalo era yaffe atrobo mulungi ndoozi owulira retired major Hatch Sula Serunjoji lwaleero gwe tulina katebe wano okuwayamu olutalo lwa NRA olwaleeta gavumenti eno mu bukulembeze ndoozi owulira entandikwa eyo yentandikwa so mu lutalo luno mutandise siyaasa bamuwadde babuulidde abantu bakyagadde empandiika y'abaana okuyingira mu buyeekera tewali yawalirizibwa
Aono waliwe mbuzo binti. Eee. Wanga mpulida hapa mbaga amba wala mulutalu. Mwatu sanga tulibana batu. Aa. Kusomye. Neda. Na wana wafete basomye. Eee. Mbele ye tusiga zanga tufude mulutalu. Na yoku kukwena mulutalu. Tewali kuwalizibwa. Zina wandi kabana wanji mulutalu. Nga bakiriza boku. Bulungi nyo. Ule mbele yaliye weru. Nga otu. Kati la soko la be. Museveni tiyari mganda wafe. Kabe lako mkodomi wafe. Neru, ruwachi tuwa muagira kubanga. Yareta idea. Yajane idea nunji. Ezo kusomosa urutindo uli, urali urubi, urubote. Nocho, abantu bajjanga kumega tako. Tewali nga kuwalizibwa. Okujako ababaduka. Weli abaduka. Nibatuka jibatu use. Kupatu kwa mlukora. Tufude eno entu amale banga myaka maha gumu myaka ebiri ne kitundu ne miezi nge esatu esemuto kati abage na mulukola besanga bwesanzi ngateko kuyingira obuyekera kubate na bajja kudukira wali we nkole egamba nga amajego bote ga tutaiza ni kwatusindikiriza tugende mulukola Naye bwatu kwa mukola ne tulemererwa nnyo abantu bali bangi okuba munyisa okubanoonyeza emmere kyali nga kizibu era nze gwe baalonda okubeera chairman wa food committee nga tutuse ku kizibu ekyo ekyemmere okubeera entono awo nawe ojja kujjawo kati mukulu Kigongo nalaba nga agamba nti abantu mwenna abali wano Bemba mwine engeri yonna gye muyinza okuddayo eri mu government muri baddembe kasito oddayo n'ogondera government bye ng'ono kisobola oluwaddembe okuddayo kubanga infact twagenda kwezo ati tumanyi abagenda mu lukola kuliko modie waffe olukola teri mmere olukola endyambi kati abasobola bakomangawo abasobola nebayitamu nebajja mu Kampala abamu bakusanga Red Cross zizaba kimangayo nezibatwale Kampala nga tebatya nti bayinza okufuuka badu Red Cross bawanga uyingire mu ya Red Cross bakutwalanga Kampala olusi wa muganda ogundi obuso mu ddwale oba na mulago kati abantu bananyini bantu bagenda nge mulago okuchekinga ku bantu Red Cross berese au chance ne bange kwata go mtu azokukola ki okuchekinga ko kwati wali nga simu ntinatuuse kali wetu bafana abone ne basigala yo fere tusigala yo eyo mulukola nenge kizibu emmere yatuka kisala ne banga nzibu okufuna ngatuna tuka ku mmere abana bano gambye nti tewali gwe bakaka tewali gwe bakaka sanga bwesanzi aha abana bempulira abayingiranga bya ba myaka 8 ba myaka 9 abo bajja batyo kubera mu lutalo kubanga ogamba nti omwana yesaliranga unayingira ata abo baba bato nnyo ari kulaba nti abana be myaka 9 10 bali abandoned by the family Omusajja alina abaana 7-8 bwe yaddukanga olusi yagamba nti abaana basigidde abalekedde mukazi omukyalo naye nadduka abaana ne babeera abandoned ne babeera awo otantivu yokka kuyinga kubiyekera buli okuma obulamu bwe oyingira kubiyekera kyekyokka be baana abato bwe abayingira mu ngeri fanna bwetyo naye twali kuwaliriza tubakutukuta abaana nga kuyibwe yakolanga nti abakunze n'abakwata n'abatalole mpaka mu kubiyekera tekibanga nayo So kuno kwalinga nti abazadde badduse omwana bamulese ekyekango tekimanya muzira aye n'abaana bamu abaleza emyaka 10-11 begombanga nnyo obuyeekera babwegombanga nnyo nakwata ku mundu ne bamigiza emundu abaana bayegomba nnyo obuyeekera naye nga sikuwaliriza so bwe mu kuyingira kuno mizannyo ki oba mirimu ki Ojeko, ojojo kukurikurutinga, ufuse chairmani, mirimu chi jewasingo kubango ukola kurutalu. Okuketo mulabe, buliru nako,
ngoteeka okumanya omulaba azze oba tazze anti bwobanga oli chairman wa wano fula chairman wa walala ofula chairman wa walala wamba kangambe ewaffe eruweero adui yatuuka ngewo obulenzi kati omusajja owe obulenzi ng'avuga akagaali mangu nnyo okujja okubuulira wekalagala wekalagala nga nevuga eggaali mangu nnyo okuntuusaako amawulire ago nga nange nkwata eggaali ngenda mu nkambi nti abange nti ewo obulenzi bayeewo ab'amagye naye katulabe bakwata kkubo ki olikwekanga ngaoli nakaseke agaleese nti batuse nakaseke nobanga abayeekera bafuna information nga bukyali naye bwe zaabeeranga essaawa 7:08 nga tulira kisinga ogw'emisana eteri information yevuddeyo teri information yevuddeyo ateri nga tulira kisinga tukola birala olw'obugaali buno nga mbuvugirawo mwe tebabeekengeranga omanyi nga nkubuulire mwana wange abayeekera n'abantu aba bulijjo babaagala ago ge mazima abayeekera n'abantu aba bulijjo babaagala tewali muntu wa bulijjo eyaloopa nti abayeekera baabano aa gwe ba tosobola kukolagana n'abayeekera tambula eri agiveemu otambule abo ne batambula ne bagenda mubifaana bwito era ekyo ebiseera ebimu kyatuyamba nti abantu abadduka balekaawo ennimiro kati abantu bano batuwanga emmere ng'abaana bakyali mu batono naye batuka ekiseera ng'abayeekera bangi mu bibira ng'emmere temala kati awo Museveni nampita kankoseti Museveni nampita enewe miseera ebyo nagamba Serunjogi atenya okumpita suula tulina ekizibu ky'emmere nga nawe wookiraba nti emmere abaana yingi batuwa emmere naye tekyatumala nagamba nfuna abantu abanatuwa emmere ey'ebbanja era yampa n'omwezi gwakubiri njafuna sente mbasasule ne mugamba mukama wange awo nze sijja kukikkiriza namugamba gwotugamba se protected peoples wo lutalo lw'abantu olwekimpowooze kati contribution y'abantu eneevaawa kati kolekangeze nabagambe nti olutalo lwammwe abaana bangi naye emmere gyembadde mutwa ya bulijjo tetumala tiwo nti naye nti onookola otya konza aa kansala amagezi gano ngenda abantu 50 ti omanyi emmere abantu gye baatuwanga twagendanga abantu 15 12 20 abantu gye batuwadde obuwi ogijjayo naye eno entegeka eno nagamba kantwale abantu 50 ŋŋende buli muntu mu maka ge bwe ntuka wakisubi namugamba mukama wange nti abaana bano 50 olaba nti njala nkuweka abantu 10 bagende mu nnimiro yo basimeyo emmere twala muwogo naye nga kisubi manyi nti emmanju ewa ekibanja kye nkimanyi eriyo muwogo ate alina gyagenda mumutwala okujjako okumugaba obugabi nti kumi nti bagende basime kati ng'abaana bano omaze obubagamba nti bw'osima emmere leeta ekumenya ng'ova mu nnimiro twalina rv yaffe we twasinkaniranga bw'ogireeta giiwaawo tukuŋŋwanye ffe n'50 tulabe emmere gye tukuŋŋwanyizza tugitwala tutya omulimu ogwo nagukola nenfuna ne kiland rover twalina mu kiland rover kyetwakwata olwako emmere naavuka beetesa 50 noyiwa emmere mu nkambi olunaku olwo abantu bewunya emmere gye yava kakati kwekumpa obwa chairman bwa food committee eno olw'amagezi ago era bwenatwalayo emmere ne bagamba ekizibu nendowooza ti ekizibu ekirala nva nayega nti enva kandabe kubanga ogundi yali emwanyi sali nyingi nnyo mu mayumba naddala ngaewange bonali nemwanyi nyingi nnyo ate nga nenkambi eyange eyabavubuka nga mbajjayo tusekulwa kaawa tumutabudemu budalasini epapajjo akawowaako
nkutobu sawu bwa mudala sini baguli ba bakawa bubiri brute munkambi anti aha eri mmere zino mva kalukuju kujolu twalukolanga ngolawo mtu okulya olwairwa mwogo nechikopu cha cha ekyakawa habirawo eh nenda kubuza anti mudala sini ne kawa ogatta biwo mesa kawa habanga chai noli ya mbogo no kamala kitu eh okay kano embere chwatandikira ko bulali emmere ejemiri mujja no jikola ngo chali uwo eh najikola nga chali olusi bweru osine mukambi nsula mu ngende bwe nembega nefuna mauli okuva mu eriye zenja ulo kubanga ebweru kwaswa kwera yo bachairman ngati ndo kwe kuma era aduyo kumanya fetu so kumanya nitegeza abali munda mu nkambi gamba nali chairman nkambi yange walio msaye baita dodoviko gali mpita wa yaine nkambi ye era kina kola anga naiki yakola ango kuandika abana walio kirabira dalandira bide we chamtakasa naye yaina abana ngaine nkambi ye nituandika abana nga eno maso eriya abana bavubuka abetuandika naye ngemabega yeri units eza bayekera bagiranga ne batukimaka abana ne batwala in fact adu yajjanga buzikuchala buchazi nadduka eh yajjanga naita basalanga magezi olusi tetuja mukuba katumuleka atambule natambula ngarenda kyalabye nadde Kampala olusi yajjanga twaka bemu ne tumutega bamu ambushi ne tutamuga babiri basatu ha nagenda olwo tumula muko mai bazi twazitanga offensives bakolanga offensives zaabwe bwezaggwanga ko ne badde ate batese balabe enteke ka jibana alumba mwa bayekera ebbanga eryo twali manyanga naffe nga tu training abantu baffe aha buti butwatambulanga n'otalo so wano olita hizo gamba nti gumu kwa aba balemesa abantu baffe kubanga basasulwanga olutalo luwedde kubanga muzeyi yagamba abantu ajja kubasasula kogwe nti aha is a protection yawule ekyange n'ekyaba abantu emmere in fact nza n'okugamba nti abantu emmere kale kangambe batuwa ngabira gawe ntagenda nembasaba nebatuwe mbe nebatuwa kati eno ekyaleta mu emmere eno batu kwa mulukola abalalo nebawandike ente zaabwe bazituwa balemeddwa kukumente nabaga nti ente zemulina muzituwe bebayekera muzituwe kubanga ente zijja kuleeta aduuyi ate muzituwe tebatulya bo nebawandise ente zaabwe nga balina essuubi otwalo nga luwedde kubasasula naye ffe ne mmere twagifunanga nga tetulina ssuubi kutusasula naye bwebatandika okusasula abente naffe netukyusa bali balina ente naffe twalina emmere gyetwawaayo naffe mutusasule kati abantu tubagamba muweereze buli omu kyeyawaayo mu lutalo ne baweereza ebiwandiiko byabwe nze gundi manja emmere manja ente bwe ziti manja buli omu n'awaayo kyeyalabanga ekisaanidde kyeyatuwa kati mu kiseera ekyo twalabanga ebiwandiiko biyitidde obungi ne balondawo akakiiko ng'afadde Jacob asimu ekiyamani waako kwaliko ba officers 22 kwaliko afanda Jacob asimu kwaliko nze kwaliko Sedunga kwaliko ne by the way ne buza ne BCG yali kwali tinyefuza naye kwali yali kwali nabala bali bawera twali 25 abamu baafa bambi nditekawo ofisi yaffe ng'ekigendererwa kyaffe kusoma bipapula byonna oli byaweereza nti abanja walinza okubaawo ng'omuntu abanja ente 30 ndi nedda 30 twaziyirawa tumweyo ente 5 buti bwetwakolanga omuntu yatuwanga omanyi waliwo exaggeration ze baakolanga ezaali ntuufu naye ffe twasalangawo olukiiko lwonna abantu abamanyi eri eyo abaali mu lutalo ono
tumwe sente mmeka olwakiro kiyatuwa nga tusalawo tumwe sente bweziti olwakiro kiyatuwa bwetyo bwetwatambuzanga abantu bwe twabasasula by the way twasasula naye ekiriko ekizibu wasigalawo billions almost zitaano ezasigalawo kati kusala kwazo kiba kizibu okuyita abantu bananyi sente okubasasula olw'ensonga luli twagamba kisubi miliyoni ssatu twakolanga cyeke ya kisubi ngebera ku ofiisi kisubi wali yabika atole cyeke ye abasasulwanga twabasasulanga kuki ku checks ngazitwala ngateka mu Bank of Uganda ngagina bakuwa sente kasi ekyo bakitwalanga mu Bank of Uganda bakuwa sente oba kugitwala ku account yo bakuwanga sente naye kusaba ya leero ebya cyeke byavaawo sente baziteeka ku account yo tewali kyali checks kati abantu abo ab'enkumi kyabo wekiri tukina abantu abo bamalawo billions ttaano webali naye okubanoonya omugambe nti omusajja ono Ssemakula abanja miliyoni bbiri zetwamuwa olw'ebintu bye yatuwa naye Ssemakula ono weziro obwe okumunoonya n'omunoonya n'omuyita najja agulewo akawunti bateekeko sente ze ekyo nekiba kizibu era exercise yakoma okusasulwa nga billions ttaano ezasigalawo akakiiko k'abantu abiri mu ababiri akasemba abantu abo babasasule naye esasula naye bage gwotaana olwa sisitimu yakyuka omala kujja gulawo akawunti kizibu nnyo omuntu wekabalole wamwasinja miliyoni bbiri omunoonye kabalole omunoonya ta address eri etya emyaka kumpi kumi n'etaano akyaliyo oba yafa nolwekyo ekintu nekifa mu ngeri ng'eyo naye nga teri muntu agamba twamufaako omuntu yaweereza ekipapula kyonna kyatulwako kyatuka mu lukiiko ne tukisoma era abantu be twabuusabuusangamu ti bano bayinza kuba nga bakoze exaggerations twagendanga yeewaabwe egombe twagenda ekiwoko wakyato twagenda ne tusanga abantu bakoze ebitali bituufu babanja gavumenti nokyo teri muntu gwe nagamba nti bamuwa bano bendaba bamunga bavaye nga bagamba nti nalwana naye sirina yadde kye nali nfunye mu gavumenti kiba kiva kuki ekyo kiva ku mbeera oba nesuubira eri alina n'owulira oli nateekamu nakola bwenti naye nga talina weyasainaantasesing mwekati kaŋŋambe eri abaana abaali mu magye ne bava mu magye nga tebanagaba nnamba y'amagye nga tebagirina n'atoloka amagye gawa omuntu oyo gasasula nnamba tegasasula gwe eyali mu magye notoloka bwaba tebafuna nnamba ekyo oba wakola ensobi okitegete bulungi nti amagye gasasula omuntu alina ki ennamba naye waliwo baateekawo enkola nga balaba nakyo kisusse nti abantu bonna abaali mu nsiko betwalwana nabo naye nga tebayambibwanga ng'ate amagye gasasula namba ne babayita ebbombo nebateekawo ofisa omu bamitanga kinene yavangaawo egombe nga balondoola abo abaali mu buyeekera naye nga tebamazeeko puroguramu neebeerawo kalikuba nti yali mu magye muli munda saamanya bameka bebasasula bameka batasasulwa naye ffe newaffe tusasula abaana yinki abalwanyi abatuyamba puroguramu y'abamagye nebanga egenda eyo era ekyaliwo puroguramu eyo ekyaliwo kati weŋŋambira nti omuntu yenna abanja nga yali mu buyeekera naye nga bamuwandiika ebbombo mu puroguramu y'okunoonya abo abaali abayeekera abataamalako
information yo jija bombo. Okay. Oba o jija mbuya. In fact, waringa wo ne program ya tambula. Ngeno nyabo abalwana olusi ne bafa ngati bafunye kantu konna twali twewandisanga wakiso ne bamule banga dende olusi mwezi mulamba bano nyabo abawa abayingira mu lutalo nenga bamala ko olusi ne bafuruma olusi bamala ko ngati bafunye namba ne bafa baba registeringa ne fayiro zonna zonna ziri mbuya kubanga ne yange mweri omutabani muganda wange Ismail Katende yafa ngali ku ranka ya lieutenant na yeye yaine namba na yeye yafa yali escort kwa Rujema karibu yatola kugenda ebu Rwanda Rujema na mtwara nafa ne Rujema bombi aba kati botuka ku record si bagamba ti awolo ndio tale bikako yabulira gano wetu fana yabula banja abasinga obungi mwana watu olusa abaine namba awolo talibikako bakebera bamudeployinga oba nedda ja tabamudeployinga fayiro bagamba awolo talibikako bwetu fayiro bwetu bizifana ene abasinga obungi baba wandika ne bakade babwe baba wandika ne fayiro zemmanyi zirimbuya je ziri So bano bonna aba contributing tuba twalanga balwanyi. Balwanyi era kangambe kino nkyogera nganze sigana bantu kubasasula nga mutufu bamusasule era nkyagala nnyo. Naye omusajja ekimuyisa omulwanyi ye contribution gye yakola. Kikyo wateekamu. Aha. Oba kisubi. Watuwe samba ya muogo. Naye mtu tajikuwa ata. Watasa abantu abali muki. Abali fude njala watu yamba. Nolicho, eyo contribution yo. Obama kusasude. Obama kusasula. It's well and good. Obama kusasude. That is your contribution. Kati, chetaga kukuyamba kwa kolechi government ese program. Wejeyo, tinalimu luanyi. Kwanga pasingo uja waluanyi. Bama njidua. Wejeyo kutaka program bagabye ente bakoze batya werwane ko gwe bakulabe nti oli awo kubanga tetuina fayiro mutwa wandika balwanyi bonna kujanga gwe nyini wevuddeyo nonnyonnyola omuntu abitegeera nama nti musajja wakatonda ntamuwandika naye yali mulwanyi gwe ebityo mutukola sokati aliyeyo nga ye mulugunya osobola okugende wa brigadier Jacobasi bawandike bacha wandika bawandike ebisere ebyo bawandikanga mai program eri yokusasula ku checks gaba den kunyonyola bajimiriza kare mzee nagamba nti ha mubawaka simo kare bo yawandikanga nagamba yawaye ente yawaye kino kiri babile tulaba nga program wage wajide nga program yagwa kodda ebambiruka tumuyambe wakiri afuna yakasimo wade bagamba nti milioni emu n'ekitundu ne kusinza contribution ye tumuye milioni meka 5 wadenga 5 zakolebwa abo abali ba ROC abali abakulebeze mu kiseera ekyo nebo tuddeno ng'abantu tumanya nti kisibyo ono yakula kinene nnyo bambi wade tiyali wakakiiko naye contribution ye yatuyamba tusomoka omugaguli okumwa emilioni yusi 5. Programu yebaddewo eri. Ekyaliwo mpolampola lwakati kyalimu ebizibuzibu. Naye nga ekyaliwo ngeri fana weetu. Obadde okyatunyonnyola manyi bwetyo bwe tutambula. Obadde okyatunyonnyola contribution kye wakola mu lutalo luno. Era obadde omaze okutubuulira. Nze. Nze nakola emirimu mingi. Watandikidde mu recruiting. Ehe. Obadde otuuse ku mmere. Ehe. Bakufudde cheyamaani. Nasandika ku recruitment. Ne mpandika abantu, abaana. Ne nga tubega. Era bwe wawandikanga omwana. Enkambi eyo. Watekangamu omwana. Nga naye ate okumanya. Okuyambako. Okufuna information ye gindi. Era nga nawe oteeka abaana. Nakasikira era omwana.
nga bamaya nti batu senda kasike yenga avuga sinde nga nsange semto nanga avuga misinde angena munkami gamba bulya waliwa adu ya tuse na nakasike na ekirebka ajaka peko basemto kati tulindawo kuri kulanga atuse ebitwa bikola babi netu yita mungere fanda bwetu kati burugena utarugenda lukula ngai mbagambye tindabampo ba chairman wa food committee nentandiko kubira chairman wa food committee atenga ngeki ekizibwe ekyo lutalo yali mmere onzo kwate mundu ya utali mmere weza jikwata tomalako kanebampa kubira chairman wa food committee ene waferu ebulemezi nakosa system mweyo jegambye kutwala abana 15 betike mmere bomtu kweyo nimusange mmere nga yali wa IPC mmere yagireka unadukwa ha nge mutwala emmere yatuyamba yambako mu gefanda bwetu kali batusindika mu lukola kansoke kyo nkimalirize kali batusindika mu lukola tutuka mu lukola emmere yo lukola nekendera yabatu yabadu abadu kana bagireka kane bampi ne bampita ajja kubasimwe tutambule naye ngamgamba serunjoji haika mandi emulonze okubala okuba chairman wakachiko kemmere banona nabantu basatu nze wakuna omulali chairman we Rwamata Rwamata wali wabantu basatu bibanunda nabo naye bone ba ne balabanga baba jozi nze serunjoji avude ruwero ate mbere chairman wakachiko kemmere eye kiboga nende banga baina point ne nkomyawo information yeyo wafande Jacob batuma information yagenda okudya gamba twamaze do kulonda go chairman wa wemere food committee go akachiko kwetu abantu agala mmere kanaye nakula nalabalinga ba mvudde ko kanaye nenzira kubulimuluka nempandi kabana mbuli mulukwa mbuli mulukwa abana bayagalanga nyo mwana watu utalu wabo jukira ko mo baba bibi asinza kujukira mwana watu abana abo omulimu gwabwe kuno ngamba kubali kukachiko we bali babalonze aba wali nga usempebwa yali chairman sempebwa waliwo mbaba sempo bachaliyo waliwo mkulu mbabali numuladi sikufi for defense na iya fa bebali abasa tunze okuna bale kaza babi bako zine kola gwange kati ishala chatuka afuade chigongo nikwende netuende waita baita onsanje kungwaiza abantu abanji banji nyo tutemengeri yebona ali amwe mmere yonafuna mwe mmere mukuru chigongo najja ku onsanje ao yasanga onze kukachiko yasanga onze nantika kumeza nanina kazi kwa ange nga nsibye kimyu ngo nge yafiridwa rosibanjala tubetyo chavagamba nti oyo tumulonze yanakola kumere jemunalia statement yali ntono nnyo kujja yabuza abantu nanangirira nagula akachiko kanga kemere tabampita nti bampe brief kiche ngendo okukola okutonya emmere n'amagezi gonna ekekitunanonyamu emmere yakirekera nze kola olwasooka nafuna ekizibu ku mundu ogwasooka kyenavanga kale mungoberere abantu nga bangi ate mmanyiyo mungoberere naye mba mmazeeko olusozi nensanga olusuku olujudde amatooke nentema ettooke nenkwasa era asembeddemu ngati aya muteme mutwale emmere nebatema enkota z'amatooke nebatema amatooke nga bangoberera bangoberera nekano nayanyaba mwana watto nenzyansanga nga nkulosinze bayitawo mu lunnya nakulosinga so wansi waliwo kayanja ogenda engoma maye ngaogenda ekiboga wova esinde waliwo kayanja kulengera naye waggulu wali waliwo samba ya muwogo enene abantu bonna nenjiba wange eyange yiyo musime kali nga nze nina ekinavaamu kyemba nsalira amagezi
Nga tewali sasi yavuga abantu bafuna emmere bulungi kati genda okuddayo gye twatandikidde maama nga basibye abantu bana akandooyo ababbye emmere abantu ba bulijjo ha nkoze ntya nkoze ntya okuwonya abantu bano banange mbayisaako empi ne mubba emmere njagala mpagire bali bananyini mmere abantu b'ekyalo ababbye emmere mulete emiguwa nange ndaze obukambwe olwabana okubba emmere Mwete miguwa. Mpagira baliba na njini mmele. Bale se miguwa. Tuwa sibye. Kwanza mbili yomye tike mmele jabye. Mdakba. Atene nzemba wade mmele. Nzemba kubye MP. Nzenda gide baba lete miguwa. Atene baba sibye. Atene zemu sirikala baba tuwara. Owe fulite. Ebanga tono. Ya mita ngabi kumi bibidi bisatu. Kawane ze mbasonyiwe. MP. Zemba kubye. Mbadde kulaga kifananyi timukoze bubi ngekigendo wachange kutasa mereje mukoze echi ate kiruche eke kirungi emereje mbaba kutena yo mugirese nolecho mugende atika tuwalio elyo basi bemiguwa jali atembere bajisigaza emere ane dabale baleboza nti emere bajisigaza otale ole mere wera watandikirawo baje kuloza nti emere bajisigaza ate sagala mere kujisigaza njala bana babbye mere wachire bajitwale Kukunyiga nange, nempagira bananyini mmere, nabalo zati mpagira bo, bano nemba saka MP, netulete miguwa tubasibe, mguwa mye teke mmere jabie, kujaba sari ya chibore zo, kusia kumere jabie. Ha, netugele na bo, watu kembanga nemba ta. Bambi neba sanyi kabulu unji nyole chikora chenda bako lila. Aha, aha, na sanyi kabulu unji nyo, ama wamukubanga uluina, tumula ganti, uli mnyivu nyo. Wabalo salama gezu labe. Ngemere olunaku olwo lwambeera luzibu nene ndisomoka lwasooka nene agenda kutuka mu lukola saa nga mwenda nga bagamba sulaoye mbawadde emmere yabwerere awo nno emmere nentandika kati ekiseera tekituuka nga ntandika kusala amagezi abantu bano bafuna batya emmere nolwekyo nteekwa okulambula emmere mu eriya gambe olwaddako twagenda kigattansi ekigattansi osomoka amazzi Gako meno mabere kwa gureno. Buruka kichikatansi, bosomo kagwe njini, nula wanga famu, mwogo jari, idio mwogo munji, mwagwenari itabantuba nangati mbugende kichikatansi. Bavamie chunu chino. Ura kula atuka, ura dako, nemba tuwari kichikatansi. Neba atuka kichikatansi, charu kichikatansi, kwa rika mmele mwogo, hariba na mteka wabamu, wabamu, wala badu kada. Mwemi ya vayu nga asimi yeti kisemele. Mwemi obuzi wemele, wachi ya mwani wemele, mwemi ya mwani wukula kutusa luna. Luna gena paka na echi boga, entwe, gamba, ekasejere. Ekasejere, waliwa mwami ya nyamba. Orisuku wali ranyeru wa kardinali nsubuga. Mgenzi kardinali nsubuga. Nenga mune, yaliani, yali mugeruwa. Mugeruwa ino suku, uwa eka meka. Boruva ako ingira urakali nari nsubuga. Haa. Mugeruwa ni wanti yadu kanda. Kati nari nsubuga ni nuta chajia. Kwanza, haa. Ene mele ujifunye. Kwa hali emele urusukuru wa matoke. Urakali nari nsubuga mugenzi. Nura mugeruwa. Na yeze mugeruwa bandari, bandagena mulunaka. Echiboga. Nga sisanti RDC. Mugeruwa na mwaye gari. Na mwaye gari. Anti muna nga tuwati kimara. Emele ya reaji sudrao. Nga tiwali ya jituwara. Nga tuja jimu saba. Eja kuwe ngerebe rao. Nurucho, betuwari emele ye na abamuramu na kumbau. Tuwa akura. Niyo kwa mune na ene gari zari wanya ni mwaye mu. Mbutu butakuranga. Kugwe gwenga, kugwe gwa muwa. Zenda muwa.
na ine kisera ko egali zwafunanga mungeremu anaka koze bamwe nenga tuna tusa kisera tigama anti bulikusi yatuwe mbere tumusasule aa kwete tusa kisera echo okay. So kanu entatu kwa emere bwetu yatandika nita ruko kunonye emere eri abandoned mu kiboga monna yatuyamba okulaba nga tuli emere olusa bave ngoma nebajja ekarambi twaberanga nafana jja kubasimwe banonye mwogo nenge enyama ebanyiye banunanga mwogo nebalya nenyama babatyo butatambulanga mungeri fana bwetu erali kula twali kugana ekyo kyava mu bantu abali balina essuubi tu myaka ebiri mwaka gumu lujja kugwa balowooza tuluganyi nauno atambula namenya nagenda batuluka mbola mpulampula nga bowooza tutalukoze eki naye ffe abatambulanga nga tubalabu bazi lutalo kubanga Museveni yatugamba tulina emundu 30 bujja kujja enkya tulina ana buli kyeru nga tulina 8 ng'ate abaana baffe betuwandiika bangi yotuza kisera tubena amaanyi agasinga abamagye awo twatambuliranga waliwo bingi mbadde nkyayagala kumanya ku mmere eno nti eno ng'osapulayinga abalwana mu lutalo lwonna oba ng'osapulayingako nkanga ezimu wa eyo wali chairman akulira wanseyo twafa nnyo abamagye bayinanga bagamba kigaali kyabwe ekigaali ekigaali be bantu abangi abagenda okulona emmere kati mwabayanga mutu afanganye kubananyinki bano balimu okufa enjala abo bafunanga emmere mu ngeri fana ne bagendanga bakendeera kati sisitimu y'emu ne tugikozesa olw'abamagye abaana abayeekera be twabeeranga nabo nja kuwa ekyokulabirako mutwali ekalambi waliwo gurupu y'abayeekera abavubuka abaava engoma bazze kununa muwogo ne basanga nga tulina puroguramu yaffe n'afaana Jacobo nti mu LCA gindi mu kitundu gundi ekyalo gundi mukwa gwegindi eri emmere eri abandoned nga ndira abaana abana abavudde engoma tugenda kawungeezi sanga 9:10 tutambula mpolampola omu nga tuwa ku mmere nga tujyayo emmere bwena beetikka nga bajja ekalambi n'emmere nga bawumulamu nga betika emmere okujja ekalambi paka ngoma bwetyo bwetwakolanga so bwe bamanyanga nti eno eweddeyo okutambula kunoonya emmere weeri nkuba ekifaananyi okutambula okwo okwatambulwanga mu lutalo mwana wange bwekuba okutambula mubatambulanga oza tewali yansinga twatambula era ekyanyamba mukyere ekyo nayina famire nga nibakampa obwa chairman naye kyavaamu famire nenjivaako eyo nenjisuula nensala bwomu kukola mirimu gyange gye bantuma nga ndi omu siina kintu kindya bwongo omukyalo wange ali eka azaala abaana nembasuula tebansuuza basuuze nze nasalawo nembasuula ng'omukyalo ono njagala abe n'obuvunaanyizibwa obw'abaana abaana be nze mbe n'obuvunaanyizibwa obw'olutalo okolaki anti bwe nalaba omukyala nga muzimbira owaikasejere twazimbagayo olusiisira mumwali ga famire yalinga emmere ng'agenda asaka asakira abaana kati neŋŋamba kunze ono asakira abaana lwaki ntambula okuva eri nziye ndabe famire namuwa siringi 5 neŋŋaka ngende ngula esigala ekigendewa kyange kyakumusuula infact namulekaawo mu 83 kasejjere kati obuvunaanyizibwa naba bwerabanga sikyadda n'amanya nti nafa era bwe yagendanga yabagambanga tebaze baamutta bambi n'abeereyo n'asala amagezi naye kyamuyamba baali yalwala omwana yalwala n'amutwala enalugi enalugi waliwo faatha mukwano gwange bwe yamulaba nga yamumanyi
nebanyumye mbozi banyumye mbozi namusasira kuba ya mugamba banzita namusasira namwabulangiti satu namwane t-shirt za abana omchali yatuta abana niyetika emugwabulangiti nomwana ku mugongo nakomawo kati awunayiya atunde ku kubulangiti yemu mukisera ekyo egali yomuka yemitiana yali ekola nasala amagezi abaana n'abateesa mu kibira eyo najja alinye eggaali y'omukka najja e Kampala eri balamu be ne bamusanyukira kati ne bapanga abaana bali bavaayo batya ye ne balamu be Kampala ne bapanga mu ngeri ey'amagezi abaana batuuka atya ku ggaali y'omukka ne bakikola bulungi ne basakisidinga abaana famire ninye eggaali y'omukka ne babaleeta e Kampala kati ye ng'amanyi tibanzita kyenda mu esatu kyenda mu ena amanya nti kyali mulamu kyenda mu etaano yali waliwo nakulabya waliwo manyinaze waliwo mutundwe wali mukudumu wange yawasa manyinaze kati yo mukyala yalina sengaawe ali mu mabira yali addukidde sengaawe n'agenda mu mabira n'agenda n'omwana omu namusa mu ssomero nga bookya manda ne bano abaana bano ne baleka wasenga waabwe bamukoddemu wange nabo ne baba nga bateeka mu ssomero nga basoma era bagenda okukomawo ng'abaana bange basomyeko bwe tutyo twatambula mu lutalo kino ne mukaaga kuba namusula kino ne mu esatu kino ne mukaaga tuwamba taliiwo oluvannyuma ennyo akomawo nga olutwala luwedde ekanyumba ennyumba yali weeri yange tebagibambulula Somere linateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama. Agape Christian Secondary School ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Somero lya One A Level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa Arts ne Sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center Number. Science ne Computer Laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu anti security cameras we ziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba ne Balina bursaries okuva mu America ne mu bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange ekyungu Mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita emu n'ekitundu ng'otuuse. Bakubire ku noti 7-7-214-592 oba noti 7-5-4-5-2-498. Agape Christian Secondary School, Trust in Divine Providence. Agape Christian School, that's cool.